kisumagira mu butuufu abantu beboogera bituufu omuntu n'ayita ku geeti paka kuba naye nga kuwe basa tosobola kikusirise makaka askari n'omuntu akuyita emirundi emeka nkuyisa emirundi emeka tokiddaaka ate n'abantu ebintu bye bakomplaininga bayita ku geeti awo ngwa weebasi okekale jangu nzija nedda tula netoddamu kola bintu ebyo njagala nkuyita omubigolo naye sati ogisibanga sigenda nkuddamu kugisumulula ejja kubeera bwetyo Hello. What's your name, Bob? Naye Bob, oli kuki? Naye Bob, olinga eyatusuula eno okuva lwe watuleeta eno toddangako mabega nakugamba nti bannaye kangende ndabeko ku mwana wange mubi. Kale nze ne woba tozze kundaba nojja n'olabako ku muwala wo. Anti kati waliwo nze waliwo ebintu ebinsukako nga bwalina ebikola. Waliwo gwe by'osobola okukola nze bisitasobola kukola. Kiraba ogenda kujja ddi? Anti kati eno gye tuli si waffe. Bakwade kukyogera tebannabakuba bale manyi leero nayiga gafumbye chicken nakyendalayo munnange aleka ndoza bibulamuko kakati mbadde era kinjagala Kati kale baba naye funa akadde oggyeko keeno. Kale baba totya n'oteeka nyabo totya kansigira zibeera wano kakati egyo emitwalo 10 gyenkuwa badde nina olabye otya
emitwalo 10 okubisizamu emirundi 3 teweekanga it's okay oyitawo mpitirawo ddala kulaakulanye bannemisiza n'amadaala kati nfuna asana ate wona okulaga nti omulimu ngenda kukwongeza ojja na kutuuka mitwalo 5 mulimu gukola bulungi mukyala abantu abayita unedda kalongo obwadde waliwo omunala ensonga lwaki ngenda kuwa sente ezo kitegeeza ogenda kumpa omulundi muto ojja kuddamu zino omulimu oguba gutambudde bulungi eno ddi bugye ngenda okusoma tewali buzibu nga batamu njagakuwa kati ddiwe njagala ompambire akaana nawereka era nkufuna nkuzaalemu akaana olaba n'abaana batamu bano abaana babeera wano kuliko ekito ekimpi tubatega bano abaana ababeera wano obategedde ekyo ekito ekimpi njagala omumpambire abasajja bantwala naye zebantutte mbadde simanyi ati olugise ate nendabanga togenda kusobola kugikola toyagala ssente mbeereeko geeti yange ku mitwalo 10 olabiti ekyo kirooto bulooto tekijja kusoboka tekijja soboka olaba ennaku zino tuloota agaloota agatatuyamba gatatuzimba ekitegeero kati nange ate nange mbadde wamino nenkolako kubaaba najagala mugamba eddi lwajja naye ngambe mbakyayina byamaliriza manyi ayina stress ajja oba tajja nesimanyi tewagirawo kyotya tolina kutya bwe bwowulira ng'oloosa ekirooto kyonna okisalizaamu abo kasita tebalina kyamaanyi kye bakoze omanyi babadde banvuga naye ate tofudde ofudde toli mulamu kati kireka owulidde ddayo weeraba naye weeraba Diriwe wetti. Kati wali kyonna kimbulamu. Okay. Ekisooka Jamshidi mwina mutta. Ekyokubiri kalina yange ewedde. Ani agenda okuddamu anneepankire. Stress yonna kati egenze. Kiwedde. Yes. Ekitegeeza omaliriza bino byonna. Neetaaga ogenda okukyusaako mu bulamu.
Eno. Lola, bana yenga tento kulaba. Oyotya? Bana yatona yani. Sisa kulaba. Napo basa. Cha mwana. Ndi mwana gwe naye balira. Tulireko wano. Tulireko wano. Tule no. Finally omaze n'ojja. Tulawa. Bana yenga Lona, how are you? Ndi omuli mutya. Naye je tuli wenna okuze ndaba omubiri. Oyo yani? Ono nawe yesonko mwana wa Ssenga. Bwe Sonko ng'akuze. Bannange si yono gwe baleeta ng'ayavula. Bannaaye abantu tukuze. Sonko gyebaleko. Kale nammwe mugyebale. Bannaaye emirimu gigenda gitya? Emirimu gigenda bulungi kozza egyeno. Ife tuli wano tetulina buzibu bwonna. Benito oli otya? Ndi mwana gwe ye Ssenga mumulese agamba. Gyali abatumidde era ayagala mugende namwe mumulabeko oba kinaasooka. Tujja kujja lwakuba nti kati jjukira okuva daddi we yafa. Tetukyalina bulungi sapooti ne ssente mami agamba atayina. Kati tuli awo bwe tutyo. Kuba olaba ne wano wozze era si weewaka. Kubanga eri ewaka twavayo nga waliyo endooli tewaliyo enkaayana nnyingi. Mami n'agamba kagira tuleeta tubeereko wano. Naye kasita naawe nsuubira oli bulungi. Ndi bulungi naye banamu ne mutajjadde kundabako yadde akasimu. Nedda olaba senti ne tutajja kulabako kubanga mami twamubuuza Lona mumukomyawo ddi okitegeera. Ate n'engeri Ssenga we amagye yakutwala. Ne Ssenga yajja n'akola ki? N'agamba nti no Lona agenda kukola ki? Agenda kuleeta tukole ki? Tukulabeko. Ate naffe twandize naye lwakuba nti ssente kati bwe bubadde ng'obuzibu. Naye nga Ssenga tubadde nga tumubuuza ng'oba oli bulungi. Kati ye Ssenga we takugamba nti tumukubirako ne tumubuuza. Yaŋŋambako gumu. Badde manyi tabyogera kati obadde ozze kubeerawo wano. Nze sinze balabako kuba nze mbadde mbamiisinga. Badde manyi ogenda kubeera wano nti munnaaye tekigenda ekyo soboka kubeerawo wano. Nawe mama mutaate lwaki? Ate wano waffe. Naawe mami oli mami wamma olaba oli mami gwe tubeera naye talina buzibu tasaamugaana bbeerawo. Anti tasobola mugaana bbeerawo baatuleeta babiri. Kati ogenda mwanjulayo nze wamma Lona kye mbadde nkugamba. Ogenda kudda ne mami oba ne baaba ne mami wo. Mujje babiri awo abategeere nti muzze naye kati luli yagamba tuli babiri. Naawe yamugamba alina abaana babiri naawe. Anti kati obudde buno bonna ffe ababaddewo wano ewaka. Wamma olaba si mu mutima omubi naye jjukira ono omukazi ye bambi. Kale talina mpisa mbi. Naye munnaye tomanya kyayinza kukola oba kiyinza omusanyusa oba kiyinza omunyiiza. Ekitegeere. Kale nja kujja ne mami tewali busiku kuba bw'ekyo bw'ogamba. Era yanguwa kuba kati ayinza okuba nga agenda kujja mu muno omutwala kapaalo kati ayinza azze laba ffe naye weeno. Ntajja mutwogere. Mami katukomewo. Renita, manya ekikumpisiza wano? Omanyi lwaki ndi wano naawe? Lwansonga tuli ba kikeekya? Kika kimu. Mama muto oyo gw'olaba wa bukojja yadde tuba tumuyinako akakwate. Okimanyi nakuloose? Ongandetako ekirungi. Soya bigamba naye nabigambye mami y'ensonga endeese wano olwaleero okubamadde soya gumiikiriza ku kirooto kye nakulooseeko. Era neesibye ku mami mpaka kundagirira kukola ki? Kutuuka wano. Ronita kye mbadde nkusaba bambi nnyamba onyambire ddala. Mbadde nkusaba tuyiiye amagezi gonna
tuddemu tuyimuke tuve mu kwekungubagiza tulwanire ebintu bya kitaffe emmali ya taata taata byonna byonna bye yakolera mmanyi ge byonna byonna tubirwanire ebintu bya taata bagenda bitwala ennyumba bagenda gitunamu agirekayo eri olaba nange Rona okujja wano nange nali saagala era nagira munaku nga saagala tulekeyo ebintu bya taata naye nga gyali tajja ssanyu naye mami waffe naawe omumanyi tawakanyizibwa era singa nagezaako muwakanya simanyi na kyeyandikoze nange nali sirina kyakola kwe kujja wano eno. olaba Ronita nze ku bintu byonna byonna bye nayitamu mama yankuba yantulugunya yanvuma yankola buli kimu nga ninga omwana atali wuwe kati ebyo byonna byonna bye yampisaamu tosobola kungamba nti no sirina buvumu obusobola okuyimuka n'enkola ki nenwanirira ebintu bya kitaffe nze kati kankugambe oba kuyita mu mbeera ki oba kuyita mu biko byenkanawa oba biwonvu byenkanawa naye nga nwanirira emaali ya kitaffe nze sigenda kusirika nga tata gyali kyemanyi naye tali mu mirembe tasobola kuba mu mirembe nga tulaba tuli bwe tuti tasobola kuba mu mirembe nga laba emmali ye gye yakolerera agiraba egenda essaawa yonna yonna ennyumba ya tata bagenda gitunda naye nga lwaki nga banayeffe weetuli tusobola okuyimuka ne tugirwanira kale yesu wandiba otidde nti mami tusobola okwogera naye kuba kati wano we tuli tusobola okuteesa ne mami tukuze tusobola okuteesa naye kale yesi ne watukuba n'atuvuma ebyo byonna bibaawo kuba essaawa yonna yonna omuntu yenna afa osobola okufa ne mami asobola okufa nga daddi we yakola ki we yafa essaawa yonna mami asobola otulekawo naye kati tugeze nga mami atuleseewo tugenda beerawo tutya nti kati olabayo kati wemba kuvaawo era sirina vaawo mu bubi anti ekyo kyenkugambye ngenda kujja ne mami kuba mugambye mami ye yakola ki yabaleeta wano era wenyina okujja naye gwe tugenda ovaawo naki naye kale omukazi tumusibule muki mutima mulungi tumwebaze byonna byonna byakoze eki byakukoledde okutuusaawo okitegeera naye nga wano obuddewo kuba olina osoma Ronita future yo ogenda gigootaanya ng'oli wano kuba tosoma otuula wano tolina kyawo sigamba nti no bakuleetedde kyalaani nti nonekera kyalaani sigamba nti noyiga nviiri tolina kyokolawo wano otuula butuuzi oba nga obutandise okwebaka nange onaabo muyambiira nevaawo wano vaawo wekyemmanyi ddadi eyo gyali teyeebase mirembe twamuwumuza naye tali mirembe kyemmanyi naye ayagala tulabe nga tuli basanyufu olaba nze okuva wano ngenda eri ku nnyumba nga wenkugambye ennyumba yaffe enkadde era ngenda genda ku LC mbagambye nze ngenda kutandika okuddamu okubeera mu nnyumba yaffe kuba nze sigenda girabawo ng'etandise okuzika okitegeera ndaba omuntu yenna yenna kale agenda okujja nzijewo nga ndi mu mmaali ya kitange oba baani naye baleeta ab'amagye naye baleeta abaani sigenda givamu kuba ebintu bya kitaffe okitegeera tulina olwanirira ebintu bya kitaffe era essaawa yonna woonayagalira okundaba nze gyendi gyeni ngenda kubeera nze sigenda kubeera sobola kubeera wano mbayita ntya bano wembeera simanyi ki kye bampangira be batufumbira emmere omanyi nti nga bayinza okuteeramu akatwa byonna byonna olina obbirowooza kuba wano oli ku mawanga era nze kyengenda okukola kankuleka wano katugende n'essonko kale simanga yoyo sonko bwe twayitanga sonko lobutazanyanga yoyo naye maama akuze bulala n'okuwamba ayagala kunsinga awanvuwa nnyo naye alimba anagwe katugende naye byengamye nsaba obirowoozeeko ate togamba maama muto sisobola kitegeeza era we wanzije wali ng'olina ensonga lwaki mwagala oyo omukazi mumanyi kuva dde atuwa advise mbi simanya kugenda mu balenzi sisobola mugamba just newakukema kazani mugambe abadde aŋŋamba nti eriye ali bulungi nange eno nimugamba nti ndi bulungi kimumala newakukema atya tomugamba kale naye lwakuba ogaanye osula esula ku mawanga nga tulina ewaffe tulina ebibanja tulina buli kimu sisobola si mu mutima mubi naye nze sisobola kale webale kujja tulaba kankusibule Ronita ngende kale wekuume njagala nziremu okujja wano nga fazali obwongo bwo bulizo ninganga ebwali
Ndakumusinga.